Bukede TV joli mukulaba manya nze ande atare field commander tuchalide kwa neno producer wa manyi mu Uganda nenga embere je tumusanze mte yagaza because tusanze ngali ku mugalo twagala tubulire yabuzize ebisulumuzo kye kya tusewo kubanga tumukeka gwa yaze wana obweru omukulu ogambo tya sebo Eddy Dee yindi tato ogambo tya muganda wange yes sebo so kwa buze kaba kulaba kubukede mbala musiza ba sebo ne banyabu amanya bampita Eddy Dee yes sebo omukubi wendongo producer Obuku producing okumaze mbangachi? Emiaka anga 10 kumukaga. Yes sebo. Kusanze wanene wabweru mukaka guli bweru. Wabuzize bisumuzo bya studio. Ah sabuziza land yard ya manja. Akubanja? Eh. Akubanja sente meka. Yoba miezi meka. Amanje miezi nga musanvu. Mm. Obuzibu bwavudde kuti. Obuzibu ya sente zibuze mu. Ate nga obimanyi sente zibulamu atabayimbi badde mbakulya nga tuteesa nga feera gumu kuba ba producer abasinze okola ennyimba ziti nze nnyo mu lockdown kyogambo badde okolera ku offer abamu tuteesa nga era nga abantu tuteesa nga abantu bino bya muyimbi kujagula yo yakotekeko nkukolera oluyimba yafunemu nga gwe tofunamu tuteesa ntugamba ekikwatayo nga tukikola kati nga Pallaso ye mwatesa mutya ye yakoma okwebaza dadanga na era tunyumyanga abantu n'omusaba ye 5 Eddy Dee okolera sente meka kisinze atutesa kati agreement yone Pallaso yali etya because yomu kubosinze okutumula nnyo mu lockdown yenu je twayitamu tuteseranga abantu ne tunyumya tuga tujja kukola oluyimba Embera jolimu ya jitegede ko Na mugambie ko Na gambas Tena tia Kwa ya badama nyo olimu kabadi olimu vya kusaga Simani Tainza mulo oleza Katilandiro diwazi na kugambachi Wabadi msudi na kufurumia wagenzi wakujanga wagale. Nagenzi wakuvee wakanga wagale. Mutu kano mboza ani atade kufuru. Ngadi ya mponi ngada. Eda nakula na yao nye kuchivuru ngajafuna kusente. Nizigana. Ya kusibira odi. Na kukatibiri. Mbado sula nukusibira. Okay, ovee waka noja note kano mkeka. Owe sula kati. Kati abayimbi tebakuyambye ko mu mbeera tolina gwe watuukiridde ko avuddeyo nti ayagala kuyambako era mbadde neetaaga bannyambeko ko baani boyagala bakuyamba okusingira ddala bonna be mbadde nkolagana nabo bonna bamanyi be nkolagana bangi ba Pallaso ba Fefebusi ba Bafana bonna mbadde nkola nabo enembeero giyigidde mu kigwe Ngobadde okolera abantu bo bafuna mugo tofuna mu kiche kuyigiriza bingi ngo musajja bingi bingi zemu sinza bimenya ne bingi just kuyiga kolaga na abantu mu mbere njawulo osubira kuzijjawo Eta mbade neta yambi sina wenzi Tugamento ya galaka woshi. Neta. Neta. Sijia ya gala. Uzatuku ina kumalama bano ba producer batandika obutandisi amanyo kuingira omulimu gwa production. Banji basirikidde amazima. Nenge kitufu sente zibuzete baina sente. Tukole ya bachari baffe. Tulenga tuvayo. Tuise wendongo. Tufune sente tuwe ya gaya na ya tubolo tuka. Ngabuli umare achuka. Kubo mulanga kwa kusemba kubakula kubukede tukute Ajastela kunyamba Bachariwa ngoleme kumvamu Chio choka choka Mwengu laganyi na voila bachitegi ila Timbade mbakulia kubule Hati katijosu la chiti chitia Banyi zokuwa baksibia une wanu ngane waka chiti vwe chiti Jensu ya tamanja nyona inga na ye mbele haji manyo Yanzikini za mbele unenga
emberaji manyi na mabanjja yokko. Bagamba ssente muzifuna naye amalala gano ge mubeeramu okulaga abantu nti mulina ssente kufuna bakazi biki biki nti byebitwala ssente zammwe. Kituufu tomanya naye nze si bwe ndi kubanga tonda anko mukama era tonda anko wantu wonna era nze nebeera ku mulimu gwange. Yesebo bakuyitani amanyisa Lubwama Robert kubadinga Eddy Dee mpangisawo Eddy Dee tumaze naye akabanga era ebiseera byonna ebya COVID tubiyiseemu naye mu mbeera gye mulabye nti tewaali kukola buli omu n'agumiikiriza munne kubanga emyaka ebiri ebidongo baali babisibye ne mugumiikiriza nangamba omwaka bwe gunaatandika ne baggulawo kati mubanjja ssente za mwaka mulamba tukaddenga bona agambye ziri mingi misatu emyezi nnyumba emyezi musanvu nnyumba gimuwera ku ssente mmeka ennyumba asatu mu etaano kati omusibiddeyo akulukusa amaziga ayagala omusibi handi nze siina kakati olaba tubadde wano mu lockdown n'abasajja bakalayanti be baakozesa bangi nnyo ne bangamba muzeyi tuweemu obudde bwe banaatugula banaatandika okukola tujja kutandika okusasula nina abaana basoma nina ne bendabirira nange nagenze okulaba nga agenda nnyongerayo waliwo omwami eyankubira essimu bamuyita Jonathan naye ndowooza oba producer nangamba muzeyi tuweeyo omwezi gumu omwezi nenguba wa guli ne guggwako omwezi bwe gwaggwako then waasasuli ate ne watuuka nawe ne wayitawo nga tewali naye nga simuyinaako buzibu siruyombo tetuyombangako wampisa yeyisa bulungi naye ekizibu kasente kaakati okugalira omulimu nange saali kyagadde naye nzigaliddeyo omulimu lwa nsonga nti azza nsuubiza nga tampa era singa mbadde musajja mubi yali badde anyigana bunyizi naye era olwokuba nti akimanyi nti nemmotoka ye yiyo yakwamadde eri awo owulira nzi njagala ki ssente nange nejje mu ki mu buzibu kubanga mukadde wange naakamala omujja ku kitanda abadde mulwadde era ati akadde nzize mwongerayo kati tuli mwezi gwa mukaaga ate nagwo gwo guno genda kuggwako bannange nange mu nsaasire kasenga kufuna emyezi ng'esatu oba etaano andi kaakati ekizibu ekituusa akasente konna nkaagala oli kasita ogwa kasita jja nga mujja mukolagana n'akugumiikiriza ebbanga ne ligaana then bw'olaba ajjeyo nti alimanya nti akasente konna akaagala wano amazeewo myaka egiwera omukaaga tusagamba nti babadde tebakola oli agamba badde akolera ku bali abayamba buyambi naye bamusuubiza tebamuwa andi kaakati kankubulidde ebigambo ebya bizinensi oba obimanyi nga waliyo bigenzeemu tewali bya bizinensi wano bya bwereere olaba nange nina abaana mbatwala mu banka mbatwala ku ssomero ssente nzijja mu banka tewali na nusu gye baatusalirako ne bbanga lye baatuwa bakuteeramu olina okusasula amagoba ate yalidde talinalya kati omulimu gwe naawe naawe okimanyi omulimu era essimu agikyajingira eno wange kubanga wali waggale akamere sinamuwa nange mbadde naakajja tajja kufa Eddy Dee kaakati Eddy Dee alina abasajja bangi ab'amaanyi bajja wano baziza bafana kamiliyoni abayimbi ab'amaanyi bapalaso tubeera nabo wano bajje balabe kyetuba tukola gundi eddako kubanga Eddy Dee musajja waabwe abakoledde nnyimba ennyimba z'amaanyi abantu baziwuliriza ate zitambula n'olwekyo bapalaso singa bawulira omulanga guno bajje